Ochala bo okwanjula n'embaga. Atawe omwana mutunuze muddemu te murabe. Ense murabe. Neka tisembuza. Obuza aki. Singa tubadde ku super. Wano wanyima programs. Era kasenda bazaa. Kasenda bazaa. Mese wangu. Mese yeka. Abucha zomunene yakubuze. Aliwo mukowa fuwenso nga tumusonyo. Yoba deji. Yasinzo kumashanita. Gwe mulenzi. Kakana. Awasinga okunyimira. Helicopter ya leero. Ani ajikola kubole. Era bonna bana ajivuga lumu. Tata. Wai mwanyinazi. Senga atusa inachi akugamba sebo. Mwanyinazi. Njagala mbulire gwe ngeri gye nakugaba edda oyo omuleese ku lwani mu nju yaffe y'abemmamba ku lwa muwala we Sharita Namusok amange engali z'omuyita mwanyinaze nga bw'okyogedde wulira engalo eziva eno mu ttiimu Sharita njagala kubuuza mwanyinaze Owaye mwanyinaze. Mwanyinaze. Anji baba. Nze mbuuza wamma. Yes sir. Okusula mu garage kikufuula emmotoka. Yes sir. Nze mbuuza. Yes sir. Bwe mpita Sharita Namusoke Namuteri gw'oyita ba. Yes sir. Kakati okolawo oki Sharita w'alina okutuula. Avudde. Thank you. Kati basenga omulembe Delta yakugonza era byonna bye tukola wano bigenda butereevu ku TV naffe tuli ba .com nze nakolera ekintu kimu kyokka kale enjala naye nnuma naye enjala esinga okunnuma yakulaba ku Sharita wali tetusobola kukwata ku constitution netulaba ku Sharita before lunch nedda ndesabitis mulezi ulire engalo ezivaewa kankubuulire byekikambo kigenda na kikambo Omukolo gwaliko ebyewuunyisa bingi omukyalo ono yasitula abanene tubadde twaludde okiraba nkyogere ntya mu lulimi oluganda bagamba amayembe neki amayembe n'erubaale byasinkana mbadde simanyi amayembe n'erubaale byasinkana mukyo omanyi kyali ku mukolo gwo kati gwe omukyala wali tolaba twali tulaba nga bibwanagana ani yaani kino kyamayembe kino kyalubaale sooka tubire okikola otya okuleeta mamapiira nesenga kulanama ku mukolo omulundi gumu musawe emu mukifo kiko kyenjagala okubonna nga batudde ku mmeeza egisooka kati kyo ekintu kiri nti bonna bakwanjula nze naturally nze siri eneeteeka mu nkalala zaaba nti asimanti esookuba ng'olina omukuwala n'olwokuba nti ndi mukwano go tekineetera ate muwala kubanga mmwe musi okuba nga munyiga mukuwala tabula Kino teri ayinza kukivuga magoye nzikivuga amayo. Ndali njeru.
yakugamba ati yawulira atya mukadda ngayingira ekidala ngayingira ekidala ngayingira ekidala oba senga nga mugi nesenga nga mugi wasingira ddala okunyumiza yagamba nalaba abamawulira abagwa ebigwa okufuna ekifaananyi kyange aba nekiki kino okuwasa omuntu kyetaaga kukuba nnyo bifaananyi bwebitikuba bifaananyi ntinalwanakubatabimanyi teyakimanya nti ali kuselebwa yali akimanyi naye nga tasubira kino nti kifuuka nnyo topic bwetyo manyi kati ngeri gyabeera eri tamanyi nnyo bibeera wano kuturawu mugambe bwetutyo bannamawulire ife tulaba erinnya boda tok katusooke tukutwaleko mu momenti eyo ate naye ogirabe onyumire bulungi omukolo gwa Sharitah tewerabira Malakai Ecolog wetuli wano wenyini nyini ekitende tukwata kulimu ate tukyali ku Delta TV kayisewo mugole Ta presenta fa sei presenta. Yeah.
Okwanjula n'embaga.